abasajja abakuze mu myaka naddala abakadde kadde okimanyi tino babaliddeko eswaga n'amaanyi kati balina maanyi Isma ataddeyo ku Facebook ye n'agamba kati yali mbavandimu era ekyana n'akiteekayo kyemanyi wakirabyeko jjajja ijuli tewamulabyeko jjajja ijuli n'ateekayo kati ekibuzo kiri nti Mzee Jemba aina kyana kitobwe kiti Meichuli, aingizao, chitobwe chiti. Tuina problem one, ndi abasajja abakulu kamera maibi fana ibabi kubye bukulu. Omayi mwana bwabanga omuto, febatu itirangane ba kamera mani bali abedda. Abaku wange bya black and white, batu ise mwigari. Oleme kukula ate kusamala kwagala kamera zaabo kadde. Okay. Osegera kati muzeyo kwefungula n'ebiwale bito. Isima na oli muzeyi monne. Teyefungu. Ah, tekuulira. Nonyo obutambi bulungi. Ali kokuulira. okufungula emikalo. Isima mukwano go. Ali kubulira. Isima mukwano go ndiyate bwabaso bya lwaji basi mukomerera. Awabaso bezali. Omanye muchara we. Twagala nnyo Isima tubulire bintu ebiri mu amakuru ndi mujenga gakino chechali we na kino bwetitambulolwa mujenga aga yali mu ndabachana twaba kwatanga bwetu titwakola bwetu ti muino okukiriza ndi wali we bibalese tulina problem emu aba abantu abalemeddwa okukola amango kufuna sendo kujogense we bazifuna obukuru ate bagala okudde mabega yati nga ine sendo yadda na bitano yadda na bitano Isima tayadda wadde n'omugugu wadde n'omugugu bwe byagatye nyonyi bakuwadde kilo 2.5 Ajmani bwobo vebweru baina kilo ze bakuwa kuni kana si myaka je ah wali nawe Isima tadda wadde n'omugugu ogwengo tata sati emune empalemu hadi nkubulira Isima Eya vebweru nga ne kilo ze bamuwadde ku nnyonyi tazikozeseza mugaso gwazo. Toyinza kungamba nti yakola ki. Bada mmerera okukola myaka gyabwe bafunye sente bukulu kamera bazirabye bukulu ne batandika okukola ebintu ebyekivubuka bye baamisinga. Muzeeyi ba muzeeyi mwe omuzeeko muddeeyo mu kamera bye tubasuubiramu birala byobulimu byatambulanga bitya ebwe mwanyi n'ebirala. Ne temuyinza kudda okutulaga buwala butu kubanga bubuwala temuyinza kubusatisfyinga. Era kujja kutegeeza ati kandi nkubuulira temusobola bumatiza sente ate bazibajjako baziwaffe. Abaana be bali nabo mayibe bye bazungira eno be babeera bakuweko mu behind the scene kati kambuze Mzee Jemba akwasaganya emirimu gye kayunga wamu ne gye Kampala kikola atya kati katuyina problem wano mu Uganda nti abantu bonna abazenga ba makulu era ensi bewadde feva mu ngeri ez'enjawulo waliwo abo bakubye ebigo wano manyi bw'ogenda obugenzi ffe tulina bye twagaana wano bw'ogenda obugenzi abaana bakutomeza okitegera so excitement emu mu bintu ebirala byonna nkola nki mbi so olina okumanya ennyo nti ensenfe balinze mu ngeri bw'eti era nenakweyisa bw'eti toyinza kuva kulanga ku bafu ate n'otandika kulanga zisawuna nze nkubuulira biri bintu bibiri byanjawulo talina kyayiseewo era bw'ava mu ekyadda kayunga atalowooza kikiddako olu Uganda emulabye mukoye omukyala wuuyo muto agamba Muzeeyi yamwagala nga bwalitamwagala kandi kati nkubuulira Muzeeyi okugulu kumulinga oluku naye ayinza okwezijja ku musaayi omuto ayagala tumbe lunamuta Muzeeyi ayagala kutukira miguwa nze nkubuulira abakyala bano bamuto ekyassa omugenzi muyiyigira miguwa gya mwana muto abo baana tebalina kye batakozesa wano olina okujja ng'omaliridde ne Muzeeyi oweddeyo oli ku muwala ayite wasenga nanganyi emiguwa gimulira emiguwa ng'odda miguwa egyo Muzeeyi ogenda kufiira miguwa tewaliwo kinene kya Muzeeyi ali myaka egikitegeera otegeeza Muzeeyi nze nkubuulira ndi nabo bategeeredi Muzeeyi ono obubaka babukole ki babumumpeere ndi Muzeeyi ajja kufiira miguwa banaabaana bakola ebintu bingi agenda okujjako ng'asoose n'ayitako ewasenga nankani bana batonyesa enkuba najja nga ayise bano ab'emiguwa egisibe nankani
Oro najjaro naita ne wa nanga njogero tuka kongo mutya bazimbye nanga ni. Kujeti abana bazimbye nanga njogero kujituka mu. Ati kubulira kati muzeyi na bachitu chakezeko. Omwana ise wasenga bamuzimbize nanga ni. Eso tegera oli sengo wemiguwa mukuri amukute mu yiji satu. Oli tegera agenzo woli atonye sengo bagamuzeyi jeri omugongo. Ebigambo byamba sanga ze sibitegi. Muzeyi agenda kufira miguwa banabana be Kampala tebachazanyirwako. Chovola abantu fwe tuba tuba nyumba tujja tuwesibye. Isima. Mwanyi, morondo, biyo nojo tateko. Tateko ni karo kubumu. Na tena andabo chali mfubuka. Tebacha asoboka, kubate bacha aliku nomo, na awo ino kwe jako. Kati isima yao yako zemu buchamu. Kati mwanyi isima bateba ina rugendo. Ya gani kurusumi ya mwleka uko yika. Kati mkubuli na jaino kwe tegereza nye isimono, kurusumu ruachi ya mwleka uko. Mzee tocha ina wasikirizo liyao likubana beye Kampala wa kumalira obudde. Wanti uruba mumalira obudde. Echirevu. Ta ina cha mbwa malira obudde. Yekwe wa malira obudde. Ate bati. Na wosoka ne wei tunuli. Yerewe tulibabuka bati mibirie mbuto wizi mtichimwe. Tulichigalo. Ne tocha ina wasikirizo likubawala beye Kampala wa malira obudde. Bako malira obudde. Ne ta ina mchala. Wacho mulikane ya galako. Kwe miaka jani na chinana mweme kajisi mweme wacho ta ina mchala. Alimu atano. Asya. Eja media. Kati buli muntu omukuru aweze myaka enkago bagendo. Wewe mzee kobo boli muntu mukuru gendo limea. President walijituka nawe note umuza. Tenze nzikiza ndi byabachala byanne myensene myekantule wange ndi meru monde. Mwanziza mwebi nze mbuguma na bana abato bagende bakutulirawo. Kije kitandi Mzee Jemba tanna kubira kasimu kuganda president. Ya Mzee Jemba na muyise ngina mutega mu koti yanzi yonna akomererwe. Ayino bagendo woza. Koti yaba twabudi muzaje mukuru cheche mufungu sendiga. Mufungule ndiga tasikira. Ubamu mumba tutwa mumba pupo mufungu ze wendiga. Cheche kufungu sendiga ze Kampala wana. Okay. Kati muwelezo baka bwa. So bakubiriza abantu mwana mu manyense ba valinze etia ereba lese etia murekera okwenyigira mbuli kimucho nane mugenda supidi ensenja kubabya atete musose mwemweka so muzeyi nabalalenzi beri fevali nga kubate tusose kulaba mwe kakasa nyonti akadde nsike kuwadde okumanya nokufula serebo kafuna mweche china kuyamba sikola buli kimucho notu ke nokuva ku media ne ku marketing ato inako ofunye okay ushitegera so kakasa ndibuli akulanga naba kuwobulangu ofuna dala dale cho chogwano kuyimiriza obulambu kubense ku fevalinze kastera to ina content yi gotu sosola boyinzo okumbulira abali baunya baddawa publicity na teto mumanyi publicity fetwa ino msajja yogera wano rujama iko chamulabao mumu chikola mutia ali ze kubulira fu kubira ko tuina content no hizo ko tuesa ko nege muchama ke ne munyenya mukasa wadi ze kubulira bano bensi kuwadde muko ka fever kakasa ntio chimente ininga atoka ka sentient so jijako akana kubenza kubato genda kubera ko ruberera kagala some bidango ii asigale mbidango kati chi ekigenda okuta Mzee Jemba tugenda kumugulira ekirere tubine byo kuchala wa che ekigenda okuta Mzee Jemba uyingira miguwa kya bana be Kampala wa tujiba miwanfu mu Mzee Jemba ekigenda okutula uyingira miguwa kya bana be Kampala wa tujiba miwanfu mu ato che ekigenda muze kayungu yadi ze kubulira ekigenda okubuze kayungu bana bana bawa na batonyesa nenkuba mudungu abana bana batonyesa nenkuba mudungu ngomwesimba bana bana okay nibwa banga wadongo bana bana be Kampala bajitonyesa nojina wake yalali ze kati tukena kula president ngabulira to mukadde ngabulira mukadde ngenda kumusa mulaini akatu njaka kuwerezeri ojitagedde ne yanziza kale